Amanyanze waswa Emmanuel muri mtya mikono ja fe kansubire muri bulungi nyo mwebale nyo kwanga mtu gobera je msinzira mbagala nyo nembe bazamwe na batu wagideri je tugula plot banange mukozo muri emuso okuja ku Facebook yange ya waswa Emmanuel no like ngane page waswa Emmanuel geno like nge page ya tugereke byettaka kakati okay njagala unakulwalero tuogere ku nsonga za budget nenga sina kujogera konyo Rose Construction yeli kuzira omusavu munana munana chinana munya savu omchenda mutano banonye ko bakonseganyize tulabade chidako kakati ogere ku budget onakulale nakuzomwe zili 10 na lumu ogutalinga mwaka gwa mugwa bulijjo ngo mwaka gwa mwe gubera January 1st paka December omwaka gwe gwanga obaguita financial year ago guberawo mugwa mukaga half yogomukaga ogomukaga 22 nogomukaga 22 mugumu okugobego baito financial year tugitandikira makati nitujinzikira makati eranga gogobera omwaka gwe mwezi gwe basobera budget ya gwanga ntuja kusoka twebaze government ologo muli mugwekoze okubanga ati economy ya fe ikuze wadenge elimwe bilumira na ye budget ya fe genze elinya wai yule jangu gamba ema o gambo tia ntigenze of course elinye last year budget ya fair liku trillions trillions anamubili buto gila ku trillion atamani trillion muluganda zibaito utabalika trillion buli trillion ye mu mulimu billion lukumi 1000 billion ye trillion wachite gede ye katuluni saja na gangu wade trillion ya cent toda muna kola wachite gede toda mkolo nanika kulia buli cent yezo paka loli kola ji ochitegera basajja ye economy afa wimiride kakati trillions anamubiri last year zitubadenga tutambulirako guno mulundi tulangide budget nga ya trillion anamutano ochitegede ze billion ye mitwali nane ekitundu nduza tegera kanye bulunja nduli kubitabo kati wano songa za bitabo zetugezaako kubanga tutemate mamu kakati budget yolwalero bagisomedde mu mbeera ebadde ya COVID bagisomedde mu kibangizi kya parliament si bulijjo mu plenary wabula wabweru wa kubutenti era enkuba kate balemesa okusoma budget ezenyingi nnyo oluvannyuma minister akola ku byensimbi Matia Kasaija n'agamba wai kamba umuze paka oluvannyuma lwakutaka brief case ke n'atusomera budget era nga bweti bwegenze omulamo gwa budget gubadde stimulating economy to safeguard livelihoods, jobs, business and industrial recovery. Kugeza kubanga tuzimba economy nefuke ya manye, tulo kutusolo kubanga tutasobola mbu abantu emirimu ne business okuta sanawo. Mumbere tibasome budget ino ngabagezaako nnyo kubanga bajesigamya ku mbeera ya COVID je tuli. Ntikati wetuli tuina kugeza ku safeguarding emirimu gya abantu byate jagwa. Obwestegera gavumenti yatunulidde ng'okufundinga Uganda Development Bank n'ebirala kibadde bagezaako okuteesaako okusinziira kibadde kigendererwa nga kyakulabika nti bataaso omulembe ogunajja so omulembe ne omwaka ogujja tugenda wangala tutya mu mbeera COVID gye twakavaamu ng'emirimu gyonna giyimiridde kyovola batugambye nti safeguarding the economy livelihood n'ebirala batugambye mujja kunzikiriza nsomeko wano kuba birimu okusoma katono nga bwetu bitematemamuko bingi budget no parliament ya approvinga ngena kuzomwezi abiri munya ogwo kuna bali wanzo kubanga baje approvisi budget setese erange ino okusomebwa Matia Kasaija atugambye nti economy ya fekuze by 3.1% ekulide ku butundu no 3 ku 10 awali obitawo baganda bange mujja kunzonywa muko 3.1% kwetukulide anagama ati okuva last year ebintu nge mwanyi tuongedde okufulumya mwanyi tegeza abantu basobodde okubanga balima nituva ku nsawo milioni za linga 5 nituva ku milioni nga 7 ezensawo bags zetufulumya ekibadde kintu ekirungi obukadde 7 obwe mwanyi obwe nsawo ze mwanyi bwefuluma buli mwaka so far that's an increment then watu gamba ati n'ebyennyanja bisobodde okubanga byeyongera okuva ku metric tons emitwalo 3 mu mwenda wawo okutuwa ku mitwalo 5 ebyennyanja bende kizobiri nyise nnyo kula kandi bifulume nnyo kwe kubeera nga ti gavumenti yateekawo bannamaje ne measures mbadde nga mulaba omuggo nga guvuga ku nnyanja ez'enjawulo n'ennyanja ezimu baali bazisiba nga tebakyavubwako ndowooza ekyo mbadde nga mukigoberera bw'ogenda ku kyoga bamaze ebbanga tebavuba olw'ensonga nti gavumenti esooka nga teri kuddamu kuvuba ennyanja esookeddemu engege era ezigenze ziddamu n'empula negwa ku bbeeyi ne tuba nga tusobola okulya ebintu bino so far currently ntegeddeko nti
okusinziira ku ministry batugambye nti omwaka guno gavumenti egenda kuteekanya essira abantu balime ebintu bino 14 mubiteeke mu nsira ddala abalimi kubanga it is believed nti agriculture is the backbone of Uganda's economy okulima fena kwe tusinziira ate nimekuwa mukola ebirala era nga gavumenti bino mubirime nnyo tusobola okubanga tetufuna njala olaba mu COVID ono ekituyambye ennyo abantu okubeera mbuno obwavu nti enjala tebaddewo kuba emmere ebaddewo enkuba etonya ntu nga balya emmere ebadde ya layisi kati ebintu nga kasooli maize muwogo banana beans Irish omondo obuzungu n'obuganda mileti sugar cane ente oba zite kato coffee tea amajaani kokoa n'ebyennyanja ebyo gavumenti etaddeko nnyo essira buli asobola birime nnyo buli abirima birime nnyo tulabike nti tubeako ne food security maaso awo ate emmere ereme kutuggwako tuleme kufuna buzibu then ne batugamba tukyageza okutematema ebyobogedde munaye naye ne batugamba nti mu mwaka guno gwe tulimu olw'embeera gavumenti mweyise ey'okusomozebwa nga bagaba emmere ne nga temala bulungi gavumenti egambye egendagenda maaso n'okuzimba ginaries oba zite stores gye tutereka emmere ng'eyiganga Amuru district nebbi ne Kalungu stores ezo zigenda beerangayo nga gavumenti yezikontrolinga ekisooka okuteeka emmere benga weri ekyokubiri obutakola kye bayita post harvest losses nti mugaane muyunja amatoke mangi ne gadibira katale nga temwina ngeje mugaterekamu bwe mmala okulima kasooli n'akula atuuka na floating nga kilo mugigula 10 kati gavumenti egamba tetwagala balimi bafune losses bwe banaalimanga nga tubagulako emmere yaabwe yonna abaana bagiina omubungi nga tugitereka so that tebafiirwa sente zaabwe mwatulana tubitunda omanyi nkola yaffe ya gavumenti bwe tukola ebintu kakati bwe tuvudde awo okusinziira ku gavumenti bino bano be basinze okifunamu bwe bati sente bazitemyetemyemu so far tetugenda kubyogera nnyo bimalayo tugenda kwogerako ezo ensonga ze mwagala ennyo okumanya nga ministry of health ebyobulamu ebyo byo biweereddwa triliyoni 2 mu biliyoni 2.7 triliyoni 2 saga tuzene saga sente tuzize mu Luganda tugendere ku ekyo kye mutegede triliyoni n'abagambe erimu biliyoni 10 kati manya kubisaamu naawe otekemu ku bitabo olabe triliyoni 2 zigenze mu byabulamu okusobola okubanga tusobola tufunyemu okusomozebwa mu biseera bino ebya corona na bikisoba ge bagenda kungera nnyo sente mu byobulamu balabike nti ebyobulamu bitereezebwa okuva ku ground paka waggulu then ebyokulima nawankubadde bebeezayo eggwanga bebiweereddwa triliyoni 1.3 triliyoni emu ne biliyoni 3 roughly bwe kyandibadde ebyokusoma byo ne biweebwa triliyoni 3 n'obutuntunu 7 that is triliyoni 3 ne biliyoni 7 nga bino bagenda kutunulira nnyo e-learning eno ensoma eyeewala kubanga tufunye obuzibu ne corona okuva ku nalyo ajanga tebasoma kati gavumenti egezaako okusala amagezi okulabika nti mufuna ensoma endala kati bagamba sente bagenda ziteeka nnyo mitu bya digito e-learning eyo balabike nti redi abaana basomera ku nnyo okusobola okubanga abaana basoma nga bakyalina ewaka n'okusasula abasomesa n'ebirala then abasinze okufuna mu kintu kino be ba works abakola ku by'enguudo abafunye triliyoni 5.85 bazifunye then security ebyo byokwerinda mukimanyi abasajja baffe bakannabisi mukube mundu abo abatasaaga abasadi badi basobola okubanga befunira triliyoni 4 abo mbategeera twatogera kuba LDU abakwasisa amateeka UPDF poliisi n'ebitongole ebirala ebikuumaddembe mbimanyi ebitukuuma wano mu ggwanga as usual kati ensonga za energy masanyalaze ebigwaga by'omuttaka twala tugende n'ebirala abo bafunye triliyoni 2 mu obuwumbi 6 ndoza bimwandyagadde okumanya kati ebintu nga leisure ababikendezezaako budget walo kati mtu sibabira gamba leisure aba trips za bakungu na bichi walo kumate sisi cha tambula nyo ebi government egezeze bikendezeko sende zige na mpala maiti zikendeze duwako gundi ya zimu zikuati duwa msektaz sende zikendeze weko zitekebe mbini ebi itagisa okoda then ni watu gamba nti kati ulia hizo kwebu za antiba nangi trillion ya namu tano tukina zijawa nga government sende tukina zifuna okuva trillion 2.1 tugenda kuzijja mu misolo gine gisoloozebwa bino byasoloza mu bimanyi ku maduuka biki ebyo URA ejja kwezikuŋŋaanya then ezisigadde wetukuŋŋaanya trillion 2.1 kitegeeza nti tuyitagayo trillion 2.6 okumaliza bajeti yaffe ezo tugenda zisaba ebweru
bajja kuzituwa okuva ebweru abagabo b'obuyambi ba donors and borrowers ndoza mulidde aha mulidde ensonga ezo ku bajeti yaffe tulinawo just oh, you know, trillion ya abiri mwemu kati abiri mwemu kaka tugenda gawe enja buwenja ate nga nezi abiri mwemu tugenda jja mu kusoloza misolo naye ate emisolo abasoloza emisolo bade bali enguzi muganda wange era Museveni kisinda okuba nga kimujja mu mbeera ekyo then awo mutegeddewo sente ezigenda okuva ne tugenda ku bintu ebirinnya emisolo mobile money gavumenti egambye tugenda gikendeezaako yes tugenda kuba tugikendeezaako okusobola okuba nga tukendeeza kye bayita okusobola okuteekawo social distancing nti omuntu abe nga teyeetaaga kugenda ku banka kugyayo sente ng'osokosa essimu yo oba ze muyita internet banking kyobola tugenda kukendeeza ku misolo giteekebwa ku ebyo ebintu internet banking n'ebirala then nga gavumenti amafuta ag'ekyewunyisa geyongeddeko 15 naddala ag'emmotoka galinyeko 15 pa lita awo mujja tugumiikirizaamu nange simanyi then biya mwabanywa etamiro munatusonyiwa enguli tugirinyisiza naye enguli abantu bagivangako ne bwere nyetya musigala mugunywa okitegedde mwegenda kuli nyamuko mwenge wine spirits bigenda kuli nyamuko pe nga bulijjo naye abantu babivaako musigala mugunywa mwaka ku mwaka bagulinya kutuuka wa abantu basigala bagunywa kale byebyo then president dozana avudeo n'abakocha ayogera ku nsonga za budget eno ekizo mumala kumunyiza ayogende kugoba kwaba URA abadde okola mu ada bada sente zaffe abagambye to go to hell with them yabyogera ne kululi mu bijjukira nga munyevu nnyo bano bamfunira mu wabakoyo omusabiriza era agamba agenda kutoba n'abali abali benguzi naye ze ndowooza government singa isetteeka buli alidde sente yaffe ne bamuteeka ku president omu situkwe yaawo nitumusabula amasasi direct singa enguzi yagwada naye nga tukyali kubi neiboozi ali tetujja kuva gwe kwata alidde sente zaffe kaguta gwe kwata aziridde mugambe wali tumuteeke ku state square bamukuba amandaga mukuba yaba basatu ne bakuba magazini namba tera ddamu kuzikwatako oba okitegeera so naye nga tukyali mwene embeera asirooza ntuna abali b'enguzi abali ake nga bangi wano bananga obuli b'enguzi bungi saagala mbalimba abantu bali enguzi muganda wange bagiri okuva wansi ate mukati nejjemulya kukuba ntono naye waggulu awo abaana bali enguzi okitegeera abaana bali esente zaffe muganda wange abaana bakuba enguzi mu gavumenti wano naye I think government eteeke mukono gw'ekyuma tetulina nnyo mateeka gakwata bali banguzi tetulina nnyo mateeka gavuna n'abantu bakumpanyiza sente zaffe na wacha low loopholes out but I think government mutukolere kisa kimu alide sente mumuteke wali ku state square mumukuba masasi mukuba yaba basatu boka seleza fenez bali kera uziri nitunda kukirana naye kati bwe munadda kwe bajja kuzitya bambe ate tusige nga tubona buno